Tandika olunaku ng'oli musanyufu ng'owuliriza kalisoliso w'emizannyo wano ku Kyabasa ng'akutuusibwako MTN, everywhere you go. Na Centenary Bank, banka ekutegeera gwe Munnayuganda. Abaana, mubeeko kye muyiga okukola mu vacation. Mukole ku mirimu, genda osome emirimu gy'emikono, wakiri genda osome kompyuta, naye mutaayayanga kiki banna kiri mu kibuga wano. Batayaya balya. Ayayaya. Ate bulya buli kantu balya, bonna. Balya. Bana balya. Bano abaana si be bali abaffe, kubaffe twalinganga ku bikajja bya goro Eh, n'ekifenesi. n'ekifenesi, naye bano balinganga ebikoko ebizungu. Era enkula yonna yaabwe, omanyi abaana b'ennaku zino bakulanga ebikoko bizungu. Omwana agenda okukoza emyaka 15 ng'omwana alinganga wa myaka 20, wa myaka 20. Nze saati Rajabu ngenda okulaba Rajabu yasongodde nnyo, ate mwana muwanvu. N'ate oyo si kulya. Eh. Ekyo kiri mu kika. Bawanvu. Bawanvu, buwanvu, alina balina kuba- amaanyi. basajja b'amaanyi. Ni basajja b'amaanyi. Kikimu otulo, Rajab tugamba abadde Rajab mwana omutabani muto we. nnyo wano. Yes, Niyinza okulaba Ekyo omwana kiri nga mu kika, muwanvu. musajja. Alina olugulu oluwanvu. Alinga Conrad, abeera Conrad Collins, Conrad. Oyo Colin. Colin ye Colin ye muwanvu. muwanvu. Ah, Conrad. Conrad ye. Kanzije abakyala bajja nabajja nga buli lwe mwesanga muyomba ne mulwana kyennyo ekibalwanya ennyo bwetalekerawo netubira nnyo abasajja abadde awaka ne beeronda n'abuuza abaana oba balidde, baba bawadde amata, tosiibawo. Bababise Ate bulungi. totabula awaka, bwoba tosiiba totabula awaka, leka ekiriwo awaka kyekimaze. Ah, olwo ani abuuza? Omusajja. Eh, akajanja. Akajanja. Eh, mwalidde ku Mwalidde magi? ku Amagi mwagalidde? Eh, mwagakoze bwe muti? Bisikiti Kakati gwe naleese bisikiti gwe mwalidde. naleese eggulo mwamulabyeko. Tumanyira oba oba oyagala genda nabo. Amanyi maama wammwe oyo muzibu. Eh. Manyi maama wange abaana. Anti oluusi ayinza okuba nga yabatobeka. Yabatobeka. Mulimu abatali Yate babi. abaana bo tobatobeka, obasobola. Era Abaana balina kutobekebwa, era buli musajja yenna alina omwana ebweru, ye ate omwana abeera ebweru. Ye yaliwo oyo nze gwe bazadde ebweru. Gwe bazadde Ebweru ebweru. yaliwo. Simumanyiyo omwana w'ebweru. Gwe omwana w'ebweru omumanyiyo? Abaana baba babo. Abaana abaana Bonna we ate bonna we baba. Kubanga Wabawawo. Abaana bonna bava ku mugongo gwo. Toyamaka abakazi motoka Eh. bw'otagikyusa oyiro ekuba yingini. Abaana. Obufumbo bwetaaga okuzza obujja, kyentegeeza Dr Mukebeza situation. Waye Omanyi ebintu ebirungi ebya transmitter- n'obivaako mangu. Obufumbo butaka okujja obujja, ekyo ekintu kikulu nnyo, leka kumala nga kivaako bufi, ensi kweyimiridde. Emmotoka ekyusa oyiro. Ekyusa oyiro, naye ate omuntu Eh. naye ate omuntu mutwaleko muloyo suits. Yes. Ategere. Eh. Mufuneyoko ku lunaku olumu mukyukemuko. N'abasajja muddeka wakatwale ku mukazi we ebimuli, mutwaleko ku bimuli, mutwaleko out. Ebimuli bireme kubeera bya mukufa kwokka. Ah, mutwalire ku bimuli, laga kulava waka olwero, mugulireyo akalabo kandi tasuubira, surprise her, mutwaleko out, call her for lunch, mugende mutwaleko out for dinner. Mufuga, mufuga, mukwendeko kutama nti, "Sweetheart, I feel I love you." It doesn't cost anything to peck her. Give her a peck. Say I love you. Yatya nokikolera abantu bwe bakulabira nti abaana beeraga abo. Kamwerage oba mweraga, mwerage katumalinde baleekyaya nga batwali twekola tumwakubanu. Mwana mulenzi Golola ampereza akameseje, yadde wakujja wano nanga ntasobodde kujja. Ah, tasobodde kujja, aŋambye ali mu lusirika, naye ah, ndabira nnyo, ndabira nnyo Bannayuganda bonna, bagambe ngenda kukuba omuzungu addugale. Wasuza otya mukulu Mukiibi? Akadde kano ndi mu lusirika ku Lwakutaano. Sowa kuzugola tayogera bwatyo. Wasuza otya nno omukulu abe Mukiibi? Wasuza otya nno? Ndi mu lusirika ku Lwokutaano, ngenda kukuba omuzungu addugale. Nsitudde bendera y'eggwanga Uganda, neetaga ssaala zonna okuva abawagizi bange mwenna. Nze Golola Moses Medini Buganda ayisa abasajja, kabaka wangale. Omanyi bino marathon twadduka, you run for a reason. Twadduse for a reason, olinga alina ensonga. Waliwo omukyala gwe twasanga mu kkubo adduka, naye ng'aweddemu, naye ng'akaino ng'ajja tirinya sisobola, ajja timutanvaako mabega, ajja kulowooza simalaako. Sigamba ki? Centenary Bank. Our Ono omulunzi w'enkoko yali ayogereza muntu aga, "Hello akwana, hello my dear, ndabirawa chicken yange, olina kizaalizi yange, kkiriza mberesa eggwanga mami, oli nseera yange, nja kulabira ng'otandise okukekema, nkutegekere woonoobiika, mukwano, njagala oyalula obwana bungi, kale nina love yo nnyingi, gwe salawo gye mba nkuwa, nina eyakakofu, eya lujumba, nkuwa eya mukongole lusingosingo, nina ne love ensesere, sweet, olwaliro tugendeko out, nkuwe ku jezzize nga lya boyiro, ndowooza bakuwe chachu plain, okekema bukoko, sijja kufumbira amazzi okugjako ebyoya, nja kukongola bukongoze bwa Wakumanya muma.